ndaba wanichiriko munda mugwanga elimanyi duanga mkwanu gwangeria Ukraine mbera wetu wairisi virunji oruvanyi mora musajia mkulu Volodymyr Zelensky na yokutuko kubanga watu mkwanu gwanga kiriza kiriza na agama nte chitufu ebintu byongedde okubanga bichuka muko ebintu byongedde okubanga bichuka muko nolwecho amawanga amavujirizi wagana banga tegafuddeyo kujja kuba nti gatuyamba ebintu bigenda kutandika okubanga lwakiri bitabuka muko ono bamuyita Volodymyr Zelensky akulembere gwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine lwakiri waliwo ka video kayisizo mu kireki kesezo olunaku olwaleero omanyi yamanya kye bayita obukulu bwa video nti osobola okubiwandika obuwandiisi ku X naye ne bitafuna nnyo vibe naye gwe okola ka video oyoleke ne kye bayita facial expression nga oyoleke nyiike Biden bw'anaakalaba tajja kulema kubanga bw'atya kubira akasimu n'agamba mwana waffe kijangono n'ebyuma kati nno bw'atyo njagala nkutegeeze Volodymyr Zelensky alagiddwa ku bw'atyo ng'alingangayo ayoza ne ku munye naye ng'alaga obuyinike lwaki alaga obuyinike agamba ebitundu byange babitwala bitundu bya mirundi ebiri byasinga okubanga omugagga ono bw'atyo mukwano gwange akabirira nnyo naye ng'alabira ddala ng'abasajja b'eggwanga lirasha babitwala ekitundu ekisinga okubanga kimubobbya omutwe bakiyita Pokrovsky ky'abasajja abarasha bongedde okubanga bakisemberera era ebigambo bya musajja mukulu Zelensky atugamba the situation is critical embeera kati efuuse okubanga yankanu embeera ogimanyi bayita yenkanu atugambye nti embeera yankanu njibu nnyo ekyamazima eddwaniro lyongedde okubanga litutabuka muko battlefield situation is so difficult embeera ekalubye agenda okutuuka okwogera ebigambo bino njagala nkutegeeze ng'amagye gennyini bamwana bano abaduumirwa sigambye abaduumizi naye abaduumirwa babadde baakamala mu nnaku nga nnyo emabega okubanga bakompulayininga ne bagamba nti embeera gye tuyitamu mu ddwaliro mbi bakamanda tugezaako okubagamba nti bakama baffe ebintu nga bitabuse batugamba poliisi tuliya omanyi osobola okubanga olaba omulabe w'okyali n'omanya nti wanatusinzizza ensomeka alina omuliro mungi fire power nga mpitirivu ng'olaba nti agenda bakuba bazingeko mwenna basaanyeewo ne mutuuka okugamba kamanda nti afanda ebintu nga bitabuse tukkirize tuve wano afanda bagamba kimu tuliya teri kuvaawo buli omu asigale waali mudifendinga eggwanga kati muvaawo mulagawa kati abaana bano babadde batandise okubanga beekyanga magye nga gagamba gagenda kutandika okuba nti geewa ebiragiro gwate okufa ng'olaba banno battiddwa ng'olaba olw'okuba nti order from above egamba teri kugamba teri ku retreatinga musigale mu positions kati kimala okujja bwekitulaba Zelensky bamala omubriefinga n'amanya nti ebintu nno kaakati bikambuwadde kyekimuleetedde okubanga bw'atya avaayo alajanira ensi n'abagamba nti bannange munnyambe ebintu byongedde okubanga bintabuka ku birungi si birungi wano wetuli tulabira ddala nga akadde kafaanana okubanga bwe kati nno katugendako kadde si kalungi ebitundu byaffe abasajja bongera okubanga lwakiri babirya ebitundu bongera okubanga mukwano gwange babitwala kino nno kigenza okujja bwekityo eri gwe wena mukwano gwange atugoberera abasajja bakulu nga batubuliddeko ne matwala ge kurusiiki eno batugamba nayo ebintu si birungi omusajja gwe bayita omukyekiini ono nno ng'aduumiddwa omusajja gwe bayita Major General Alauddin Novo tukakasizza nti bongedde okubanga beddiza amatwale ag'enjawulo tanka ez'omusajja omujamani enkola mpya zikubiddwa mu bitundu ebyekurusike era zino zirumye nnyo omusajja amanyiddwa nga Alexandri Sirisikiy ye muduumizi w'amagye ga Zelensky agambye kituufu batukubidde ekyuma naye era tetujja kuggwamu maanyi kati nno wano ndaba amawulire agafulumiziddwa agalaga abajjaasi b'eggwanga erya Russia bakafiira mu lutalo mu ggwanga erya Ukraine batuuse ku bajjaasi 70,000 bino naani abimpadde olw'ensonga bazzanga batuwa omuwendo ate ne guyitirira nnyo ajjukira bonna bakakasa nti Ukraine yakafiirwa abajjaasi kumpi 60,000 kati ate baagamba nti abajjaasi ba Russia bakafa badabolinga aba Ukraine naye wano genda ba agafulumiziddwa ababede bennyini gafulumidde na mukutu gwa BBC gwa ggwanga lya Bungereza abamaze okubanga lwakiri bakasizza more than 70,000 Russian military servicemen have now died in Ukraine okusinzira ku data analyzed by the BBC bwati bwafulumye bweri kyeggulire bwerize babala abajjaasi baraca 70,000 sofa bbanga lya myaka 2 kitundo ate terwatandikanga gwakubiri 2022 tola bantu bala kati myaka 2 kitundu gya lutalo abajjaasi 70,000 bafuba awo nno wetuli wakati mukusindika ekibinja kino okwolekera
echigwanga lya Lebanon bagamba nti bagenda kuyamba ku wakati mu kwongera okunongereza nga bakozesa tekinologi owaabwe okwongera okuzuwa buli kimu kyonna nga bwe kiri awuliriza munaffe ne bakiyimiridde ng'omukutu gw'amawulire guyitibwa Al Mahari News Agency ng'ongedde okulambika nti obusimu obwabaluse babadde bakabuleeta era nti babuleeta mwezi gwa mukaaga mu mwaka guno gwennyini awuliriza gwa tulimu oluvannyuma bwe bwatandise okukozesebwa obwabadde busimu 15 olwonno obuzibu bwakanyini ne bugenda maaso okwongera okweyongera n'ogenda maaso okwongera okubeererawo ddala wadde w'ebintu Iran eremeddeko mu butongole Iran egambye tenaba kuva ku mulamwa gwakuwolera ggwanga wakati mu kutiba kw'omukulu gwe bayita Ismail Haniya eyali omukulembeze w'ekibiina kye bayitanga Hamas munda mu ggwanga lya Palestine ng'ensi ebadde genda maaso okwongera okukirowooza era abakungu mu gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran mu butongole bongedde okuvaayo ne bagamba nti ekibiina kyabwe oyo Iran nga Iran ekyagenda maaso okwongera okukola enteekateeka y'okulaba nga ddala etuukiriza kyeyama ekyokuwolera eggwanga nga mukutiba kw'omukulu gwe bayita Ismail Haniya yali omukulembeze w'ekibiina ekya Hamas eri munda mu ggwanga lya Lebanon eri munda mu ggwanga lya Palestine gwe batira munda mu ggwanga awuliriza erya Iran gye buvudde ku katono omu ku baduumizi b'amagye ga gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran ag'okutaka ye kennyini yayogedde ebigambo bino yabyogedde n'alambika n'agamba nti wakati mu bonna Iran ekyagenda maaso okwongera okukola enteekateeka ne bwebuna abadde ejja kutuukira kyeyama okuwolera eggwanga ku nfa ya Ismail Haniya munnaffe yali omukulembeze w'ekibiina kya Hamas gwe batira munda mu ggwanga lya Iran ng'agenze ku mikolo gy'okulayiza omukulembeze aliko olunaku olwaleero ayitibwa Dokita Masud Albazesian akulembera eggwanga eryo awuliriza munnaffe olunaku olwaleero era mu kwogera ebigambo bino baabadde ku mukolo munda mu ggwanga lya Islamic Republic of Iran ogw'okutongoza mu butongole emizinga Iran gyabadde gyeko engalo gyekoze ng'agitongoza mu gyeri omupanga n'okutongoza drooni Iran awuliriza zyabadde ekoze okwongera okutambuza obulungi ebyokwerinda Iran emu ku nsi ezoogerwako awuliriza mu kuba n'ebyokulwanyisa eby'omulembe mu bbanga era buli kaseera eyongera okwosa ebyokulwanyisa ebijja n'okwongera okutongoza ebimu awuliriza munnaffe munda mu ggwanga ero omukulu gwe bayita Brigedia Muhammad Yusuf Koshikabi kenyini yasobodde okwogera ebigambo ebyo mu kutongoza drone empya tuku okuli drone gye bayita Al Karar awuliriza n'endala eyateereddwako omuzi gye bayita Al Majid Amizairo awuliriza munda mu ggwanga ero drone za gavumenti eggwanga lya Iran awuliriza zeetikka emizinga era nga drone eno gye bayita Al Karar eyetikka omuzigo guyitibwa Majid Amizairo ogwagiteereddwako era wano baabadde ku mikolo gy'ogenda nga batunuulira enteeka teka zonna we ziri n'engeri bwe zigenda nga zitambula ne bakakasa ebyonna nga bwe birina okugenda maaso okwongera okutambula awuliriza munnaffe n'okubeererawo ddala.